FM. Tukwaniriza mu program ekyomolo kya mukama waffe n'omusumba Sabina Kaggwa wamu ne Peter Kibula wano ku Spirit FM 96.6. Banno bakuyita musajja semaka era mufumbo. Ebintu ebyo byolina mu nju yo si bwe bufumbo. Mwene munno wogolina kamwe mukono bufumbo. Kigambo bufumbo kiva mu kigambo kufumba. Tekubaako kya munno wokuba kufumba bufumbi. Omuliro gupimenga n'ebirungo by'ossaamu. Tossaamu akajanja n'okutinkisa ebitasaanye. Bw'okwata ababiri n'obazingira mu terimu. Mwattu ossaamu tuzzi n'akatungulu akatono ennyo. Katugambe muwogo n'omuteekako ku bijanjaalo. Naawe akatogo kamanyi biba byawufu mu ngeri yaabyo. Ng'ojja obeera maalidaadi ate n'ojja owaza omukyafu. Mwattu oli wa bbulaaka abanno obaowaza omumyufu. Bw'onyumirwa okusaaga ng'ate ye munno omukaabi. Obalibwa mu bawanvu ate ggwe n'owasa omufuupi. Onyumirwa okutuula eka ye munno okubungeeta. Oyo avaane ku safaali ate n'atambula buneekyalo. Gwe bw'oyagala okuwa abantu ng'ate munno akugaana. Ebyo bye biviirako ennyumba ennyingi ez'abafumbo. Nebizaala okunyolwa n'okwetamwa mu bufumbo. Abasooka mu masanyu ate ne mweyasa obupapajjo. Omukyala anaafuba n'amaanya wangisa empisa yabba. N'omwami n'abakaakibuuka mukube nti kabanzi. Ne musomba abeewammwe okutawulula emitawaana. Muddeemu amagezi nti mwe mwayita mu kusiimagana. N'akakodyo nkabawadde muyiga okugumiikiriza. Mubikwate mpola mpola bibeerayo mu bafumbo. Ng'omukyala muyombi wakonya okole ku byagamba. Wanga omwami wakuba faalo n'omulinda amale kutumbira. Ezo ssente teziba ekyanza wadde ssente si bufumbo. Munno w'omusiime wakusinga ate omuyambe wakuwa. Omukyala akaba ebijanjaalo obakonya ojje mu kawukubi. Omwami nga gw'ekibajjo nswaza okuba ekiwuta. Munno w'omubiite biite ngazza bwegula obukanga. Bw'omubikola ebyo bwe mutyo bannange musaaliza akalina. Bwe munadda mu kwekuba nga n'abaana mubanyeeka. N'abagenyi nga badduka tewali ajja etali mirembe. Bw'obeera omulamu obeera mwattu mu ssomero. N'obufumbo kiraasi ruumu esangwa ku ssomero. Buli mbeera etomeza ebeera topiki nnamba. Ne bw'ebeera ekaluba mwattu teekayo omwoyo. Buli lwekoma weebeera lesoni ndala. Teweekyanganga ddala kubanga oba obulamu. Katonda musomesa mulungi ate era yamanyi okumakinga. Obiyiga abakuwa diguli genda naawe ogunjula abalala. Ababikwa abafa babungeeta era bangi baatamwadde ensi. Mwinaawo wakomye wasayansi ow'obufumbo. Munsabire ntere enzire n'emboozi erimu okuzimba.
twandisabye anko naye maama ebintu bizibu. Essala gye wasaba eyo munsabire nterenzire mpanvu naye tusabye naye nga todda. Nja kudda nange mbadde nkirowoozaako ennaku ezo naye nja kudda. Sebo omulungi awuliriza oli ku Spirit FM 96.6 mu pulogulaamu ekiwumulo kya Mukama waffe ebeerawo buli Lwammande na buli Lwakusatu saa zino zennyini. Twagala kwebaza Katonda ffe atutuusizza wano mu studio nga tukyali balamu tukyaweereza. Nammwe twakwebaza dde situbalaba kubanga senga tetumanya nti nno mubeerayo osanga oba twandigayadde. Naffe tuyinza okugayaliraawo. Kati mutukola bulungi abatukubira ku ssimu waliwo bwe tumanyi nti abo tujja kwebali naye nga bakiikirira ate bannaabwe tamanyi nti gye bali bawunere tumanyi nti ne baba basatu nga be bawuliriza. Kale kitukola bulungi kituwaga mu mitima. Ndi Kigula Peter wamu ne muganda wange okugibatuusaako pulogulaamu eno naye nga nno ffe tusosotole eriyo baganda baffe abafube ennyo okulaba nti ebeerako. Twagala kutwala omukisa guno kubeebaza abakwata mu ndyanga okulaba nti pulogulaamu eno egenda mu maaso abagisabira nammwe n'abakonekitinga bannaabwe. Esebo Mukama abawa omukisa. Wesote sebo bulungi ddala ate gwe sebo nasuze sibubi. Amiina. Tusosotole soko bako botumira kamba tumire lero kansokedera ku mwagalwa Senga Yunia na Lukwago muna nsonyi wa Kajanja ni kunkyagala kubanga bebange ddala nenzizaako omukadde Katumba Wamala atali mujasi ne maama Ane ndudde okubalabako nga tate mbayoya. Waliwo mwannyina ze Nampeera ali eyo nakifuma naawe kiikirira abeerudde eyo mwena ab'enkima abalabe bemanyi nti bawulira ne besimanyi nti bawulira mwena mbatumidde. Mukyala Musisi ne mwami Musisi Makerera awo nammwe mwafuuka bakadde bange ku ludda olwo ekitiibwa ekyo nkibalekera. Muganda nga ofumbi gy'oli nkutumidde nnyo anja nnyo okulamusa ku bannaffe abazze mu lukuŋŋaano lwaffe olwa fellowship nga gwe mundi ogwasoose. Nja kubeebaza nnyo. Waliwo omwami bamuyita Ngoobi Kasaada yatugambye nti kati kaseera kano ndowooza abeera mugundi teekako engeri eyo gy'abeeramu eyo. Waliwo omulala kyali bamuyita Steven muganda waffe Sengendo yamuleese mbajjukira mbizo zange. Muganda waffe Joseph naawe nkulamusizza kubanga si gwe gwasoose yaddaze mundi emirala naye nga naye yazze. Ne Naalongo Masanafu Naalongo Masanafu muyita Naalongo Masanafu ninga Naalongo we Masanafu. Kale twebaza Katonda nti abo batukyalidde ne tuba n'akaseera akalungi. Mukulu Ssennyonjo ng'omanyi bwe sikulaba kaakano ntandika mpulira nga nange nina ekibuzeewo wadde Naalongo namulabye naye naawe obubaka bwantuuse kati nkwesunga lwe naakulabako ate tunyumye n'ejja Mukama waffe gituwube. Mukulu Luzira webale kujja kutulabako kaakati ntumidde abo okulaga omukwano gwe tulina n'abantu bonna. Kampe kirango tingalumu ye convention y'abasajja nate olukuŋŋaana luno bwe tusemberera wiiki eyo nja kulunnyonnyolerako ebintu bingi. Si kukuŋŋaana bukuŋŋaanye ng'okwa bulijjo. Twagala okukuŋŋaana nga tulina ebyensonga Katonda byatuleetera ne tubyaniriza mu mitima gyaffe. Waaliwo ensonga lwaki Katonda yalagira mu Isirayiri abasajja kankozese males yakozesanga males ebirume naye kati ffe tuyitanga abasajja. Saagala abasajja kusigala mu kiraasi ya birume. Twagala abasajja tufuuka abasajja ddala. Ate n'okuyiga okuleera omwana omulenzi okuva wansi afuuke omusajja. Naye nno ku mulundi guno Katonda waatutandikiddeko waliwo eddimu lyatuwa eddene ery'okubangawo kalica enneeyisa etwawula mu bantu abalala ng'Abakristaayo. Tuteekwa okuba nga tuli abantu abaawufu mu ngeri zonna okuva ku bantu abalala. Amawanga gaffe n'ennimi n'ebika gye tuva kubanga ebyo byatugetageta dda naye tulina okuvaayo ng'abantu. Tulina okuddayo ku pulaani ya Katonda yayagala tubeere tutya. Kati abasobola okukola ekyo bokka mu nsi wonna basajja abakkiriza Yesu Kristo n'abeera Mukama waabwe era omulokozi waabwe. Abo bwe bakitandika bagobererwa abakazi baabwe. Era kirabaga nti buli musajja ajja ng'alina omukazi
ate alaga amaanyi ng'asitula mukazi we. Bino ebyokuteesanga nga abasajja tuteesa ffekka abakazi baffe nga basigala eyo bokka. Si mmaanya ya nkoko. Si mmaanya yaki ya nkoko. Twagala okweyigiriza nti bye tuteesa okukola tubiteesa wamu ne bakyala baffe nga bawulira. Era nabo balina emitwe egitajjudde buugi naye gisobola n'okuwa ku birowoozo. Ekyo tekituggyako obusajja bwaffe, kitwongerako nnyo bwongezi busajja. Tetuli society egenda okuteesa ebintu nga tubiteeseza eyo nga tuleeta abakazi ntubabundugulako bunduzi agantu gano kyeva batatuwagira kubanga tebategeera byetukola. So September nga lumu tujja kuva essaawa 2 tube nga tutuuka n'okuligyesa nga saa 3 nga tuyingidde mu kintu. Tujja kusiibawo ekyemisana we ekiri essente zeetakisa mitwalo 2 okubira muganda affe Jimuyiga n'omutegeeza ng'onoobaawo. Essimu ye eri 0776 69 225 0776 69 225. Sebo nsiro owinzi kutunudde ku maaso ne mantiki kyo ngamba. Okay. Neyawaliri eri 070M 070M 69 225. Kati bw'omukubira kikola bulungi. Ekyo ekirango nkimaze. Esebo kakati sebo kakuddiza. Njagala kutumira nange abakozi bannaffe mukama waffe Basumba. Musumba Kabakira simanyi lwaki wankyawa. Akwagala yakutumira n'okutumira. Kale Musumba Kamya, Musumba Joga, Musumba Bosa, Musumba Bosa nawe simanyi, Musumba Musana, Musumba Kabuye, Musumba Ofumbi. Tubagala nnyo njogedde kaabo nenga muli bangi. Musumba Lubowa nawe nkutumidde nnyo. N'abalala mwenna abawuliriza we musinzira kubanga muza programu eno tubagaliza okuwuliriza okulungi. Musumba Sengendo okusembyayo nako kabadde kakodyo. Katusabe Katonda affe omulungi atalina kyakunenyezebwa atula mu kutangala okutasemberekeka neera tuzzenga bulijjo okuweereza singa bamanyi ennyo bannakinku naye olw'ekisa kyo Mukama nsaba obeere emabega w'ekigambo kyo kiwuluke mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu kisangula obulimba sitaani bwazze atuleetera ate kisimba amazima ge bamalira tambuliremu mpayo abakiwuliriza ne bye balwana nabyo. Diana Enamugongo nawe nkutumidde. Kale sebo odutte wakyali gonza. Kale program ekiwumulo kya Mukama waffe leero ennaku z'omwezi ziri 14 omwezi ogw'omu8 omwaka 2017. Tuli ku katala ey'okunyweza obwakabaka bwa Katonda ku nsi kuno. Tukyali ku bintu ebisookerwako ebiyamba obwakabaka buno okunywezebwa. Ekintu kye tusinga okwerabira mu bulamu bw'abantu ffenna ate nga kikulu nnyo kyekigambo kye bayita foundation oba omusingi. Omusingi kitegeeza ebintu byonna kwe bigenda okutuula, obuzito bwonna kwe bugenda okutuula. Tekitegeeza gwanju gwokka. Kitegeeza ekisookerwako ebintu ebirala byonna kwe bigenda okutuula. Ne bwebeera mboozi muteekawo omusingi era oluusi batera okugamba nga mugenda mu discussion baga nti agenda amakulu ekibaleese mukyanjula era kye basooka okukola ne basoma tugenda kukola ku kino ne ku kino ne ku kino ne ku kino ne ku kino nako muba museetinze kwe mugenda okuzimbira ebintu ebirala. Kati oluusi tokayana nakukayana bwebanga ensonga yo enejja ku point namba 6 wano osiriikira n'ogumiikiza ebirala byonna kubanga omanyi neeyo baajogeddeko ne bateekawo n'akawaayiro akala bayita AOB. Any other business. Bino nga tubimaze then tunaakola ne ku birala ebinaaba bibidiha ebikoze eki ebizi kugamba n'otereeza nniya ng'ekintu kyakatana. Waliwo n'abatubuuza ebibuuzo ne tutabiddamu naye nga tuba tumanyi bijja mu maaso eyo wakati oyinza okubuuza ekibuuzo netakiddamu naye tugamba nti sigala ku mpewo. Kakati n'ekigambo obulamu buno gino emibiri gye tulina nagyo girina omusingi. Oyinza okugamba omusingi gwawe guli luddawa eyo structure y'amagumba. Olina amagumba mangi
kati aga amagumba n'ebinywa ebigakuumira awamu gwe musingi gwa bode y'omuntu. Ke katiba ke kaakati kwe kulengejjera ennyama erengejja bulengezi kuli kubanga senga ennyama ebeerawo nga tewali magumba kiba kitundu ate ekikwewuunyisa nti n'ennyama eyo binywa maso maso yonna ennyama gy'olina ku bulamu bwo maso esinga obuyinza ga ndi 9 ku 10 maso tumuyita nakanyama owokabina owakati abaira nakanyama kakati oyo yayamba amagumba gano gwesika nobeera nga roboti ngaakagologosi zewuzi ezisika bodeyo okutambula. Kati ogwo omusingi gwa obwongo wadde bulagira ndi mukuba ekikonde oteekwa okuba ng'oyimiridde ali mu bbanga takuba kikonde ekujjako nga wakungulufu kujja nga wakungulufu ffe tumanyi obukodyo obwo njita kungufu kungulufu omanyi lwaki njikola bwe ntyo. Kaakati kiri nti buli kintu kibaako we kisinziira okusobola okulaga endasi yakyo. Kaakati n'obufumbo bwe bwakula bulina omusingi gwabwo we businziira okulaga endasi yaabwo. Bw'omusingi ogwo bwe tutagugenderera tusobola okuzimba ebintu bingi ennyo ebitalina makulu. Kyavaaga nti abazimba nateekawo omusingi kati ayogera ku by'ekkanisa ya Pawulo n'omulala ajja n'azimba ku gwo, naye omuntu yenna bw'aba azimba ku gwo yeegendereza engeri gy'azimbako. Engeri gy'ozimbako nkulu nnyo n'ebyozimbisaako nabyo biki bikulu nnyo. Kaakati abamu n'omusingi tebagufaako bazimba buzimbi, materiyo bakozesa nnungi ne sitayiro gye bazimbisa nayo nnungi, mikolo mirungi, naye ng'omusingi tewali. Kaakati eyo ennyumba ebeereka mu bufumbo ng'obwo bubeerekamu okutuusa le wagwawo omuyaga. Guyinza okuba gwa butazaala, guyinza okuba wa mwami kufuna balala kutandika kufuna ndalirali, oyinza okuba ng'okyaza balamu bo awaka baganda bo ne bakweraliikiriza ng'engeri gye babigula n'omwami engeri gy'atununamu. Kati omusingi oguba teguliiwe ebyo byonna biyinza okukutengula. Omwami ayinza okuweebwa emirimu nga gya safwali, bw'agenda wiiki eno alidde eri bayinza n'okumutuma ku ssomo ne bamuwa omusomo n'aga nga wakugumalako omwaka mulamba. Kati awo bw'oba toli sitede ebizibu nga bikola ki bijja. Mange bamuwasa kitanga amuzaalamu omwana asooka mwannyina Zerubadde mwagalwa. Kaakano taata agenda okusoma e Bulaaya scholarship, agenda Bungereza kusoma. Aleka mukulu wange omulala mu lubuto era ddanga n'okuzaala bamuzadde kati egyo emyaka kitange gy'amalayo eyo tesiti ya bufumbo. Bw'anaabeera eri aneeyisa atya? Kati tombuuza Ssentongo yeeyisa atya singa abaddewo yandibabuulidde bwe yeeyisa ng'agenze emyaka 2 gye yamala Bulaaya nga asoma mu Brixton. Naalongo yeeyisa atya kaye tesiti y'obufumbo akiraba. Kakati abasinga byonna bibeera guudu okutuusa lwabaawo omuyaga ogukola ki oguyimuka. Kale nno bwe tugaa nti Katonda yettanira nnyo omusingi, ye mugezi okutusinga ffenna. Ebyokungulu tebimutwalanga n'omulundi n'ogumu, naye omusingi gwe gusinga okubeera ensonga. Ate n'omusingi ogumala okuteekebwawo ate afuba nnyo, si kufuba, assa nnyo ebirowoozo ku nzimba n'ebye tuzimbisa. Kaakati mu kuyiga kuno abamu bakyekanzaga nti nga babyanguyiza. Tetubyanguya, tubateerawo omusingi. Bitukyayogerako sofa tukyayogera ku musingi gwokka. Ni bwe tunaavaawo tujja kwogera ku ba stakeholders abalala bekikwatako, tulyoke tulabe n'engeri gye boonoonye ebintu n'engeri gye bayambyemu ebintu. Mulimu abazadde, mulimu families, mulimu ebyalo kwe tubeera, mulimu ab'emikwano, mulimu gavumenti. Abo bonna ba stakeholders kibakwatako. Obufumbo obwo bukola ki? Bubakwatako. Kati oba mujega nnyo okulowooza nti abalala tebibakwatako, bibakwatako. Ate nabo baba bajega nnyo okulowooza nti bagenda okubufuga. Nedda, eno gavumenti yo naye waliwo ebibakwatirako. Awo tujja kutuukawo, tujja kwogera kuba abakifunamu. Eri abalala nga gubeera mugano mwereere gwa nswa. Bw'azaala abaana abawala abanga aguze loole nnya
buli mwana amala kizibu tujja kulaba bakifunamu era eyo bizinensi y'obufumbo era Yesu ayogera bizinensi bbiri bwe mwagala kukola bizinensi bbiri ezitagenda kudiba paka Yesu lwalijja serious bbiri nga bwe byali misolo bya Nuwa baali nga banywa nga balya nga bawayira ebyo biwulira okulya n'okuwasa eyo bizinensi si yakoma era abantu babyonoonerako ssente babiteekamu ssente nkumu okukamala eyo bizinensi eri suwa nyinza okuteekako endala yakuzimba abantu tebaagala kusula kati mu miti ntegere kyeŋŋamba kakati olwaleero luno luli twayogera ku foundation twajogerako mu ngeri entonotono twayogera simple but solid foundation kiwulikika ng'ekyangu naye kikalubo kubanga kukyo kuliko akakwakkulizo omusingi ogwo bwe gumala okuteekebwawo Katonda kyava takkiriza kugoba bakazi ekigambo kwawukana yakikalubya nnyo ate naaga nti akikyawa bukyayi lwaki akikyawa kubanga omusajja yandibadde mwegendereza n'omukazi yandibadde mwegendereza nnyo bw'aba agenda okufumbirwa oba omusajja ng'agenda okuwasa kubanga ekyo kye bayingiramu kiriko foundation eyo nga ngumu nnyo nti mukikola mutegeera kaakano nno okwawukana tekuteekwa kubaawo kuba kummwe tekuliiko agudde eddalu kyekiva kimugwanira omusajja n'omukazi abateekateeka okuyingira mu bufumbo okulowooza ennyo kye bagenda okuyingiramu kati obutalowooza bwaffe bwe buleese emitawana era Katonda okutandika okunyiigira ensi n'okugizikiriza agizikirize kyava ku ngeri abantu gye bakwatamu obufumbo kubanga wali ku mukaaga abantu bwe beeyongera obungi Kayini okutta Aberi tekyazikiriza kyavako kuzikiriza nsi naye kasita abantu batandika okumala gawasa Katonda nagala kati bano bateekwa okukwatibwako Samoya era mulowooze ffe nga bannaddiini tulowooze nnyo okwekuba mu mutima n'okwenenyeza ddala tukutte bubi nnyo ensonga z'obufumbo kubanga twogera ku material ne twogera ku building process naye foundation batono abagyogerako omusajja gwe nnyinza okusiima nga yagyogerako ddala bulungi omugenzi Canon Simon Peter Kigozi n'atuuka n'okuwandiika akatabo gwakasanga obutabo bumeka obuwandiikibwa ku bufumbo nga bannayuganda babuwandiise tusoma bw'abazungu n'engeri gye bakitaputamu kati omuzungu bw'aba ali ku foundation nkyamu naffe tuzimbira ki okwo kaakati no tugende mu maaso leero kyempulidde okwogerako mu mukama waffe kyekigambo kankyogere mu luzungu tukizze mu Luganda the making of a wife waliwo enjawulo nene wakati wa woman ne wife ne tugenda kutunula omuntu afuuka ddi wife a woman when does a woman become somebody's wife ketusirikiddemu akutukaagala mu Luganda mu kivuunula eyo the making of a wife eyo nayo prosesi ey'obufumbo ereetera omukazi ayita ku luguudo omuwala wa Simiyoni kityo omwana wa gundi okuba nti kati ayitibwa mukazi wa gundi somebody's wife akagamba ako tugenda katunulira kwa Bayibuli egambye omusajja kyanaavanga leka kitaawe ne nnyina neyegatta ne mukazi we and joined cleave to his wife akagamba wife we katandikira mu Lubereberye essuula ey'okubiri ennyiriri zino tuyinza zisoma olunyolo 18 tulusome Lubereberye essuula ya 2 olunyolo 18 Lubereberye essuula ya 2 olunyolo 18 lugamba luti Mukama Katonda n'ayogera nti si kirungi omuntu okubeeranga yekka n'amukolera omubeezi n'amukolera omubeezi amusaanira n'amukolera omubeezi amusaanira tanaba kugamba wife omubeezi akola ki amusaanira okay kaakati n'akola neeyebasa omuntu n'amugjamu olubiriizi n'akolamu ekintu nga tebakiyita wife
kakati soma olunyiriri eva ku 21 awo tulabe nalwondo tuseeko lugamba Mukama Katonda n'aleetera omuntu otulo tungi neyeebaka n'amugyamu olubirizi lumu n'azzaawo ennyama mu kifo kyalwo Mukama Katonda n'azimba olubirizi lwajje mu muntu okuba omukazi n'amuleeta eri omuntu omuntu n'ayogera ono ly'eggumba erivudde mu magumba gange y'ennyama evudde mu nnyama yange naye anaayitibwanga mukazi kubanga ajjiddwa mu musajja. Kati omusajja yatuuma kino omukazi, ye Katonda akola ekintu ekifaanana ng'omusajja naye nga kyabumbye kisobola okubeera omubeezi asaanira omusajja ono, yakola omubeezi ki asaanira omusajja. Kati omusajja atuuma nti anaayitibwanga omukazi. Akagambo ke bakozeseza mu Luzungu, she shall be called woman, kubanga ajjiddwa muki mu musajja. Ekyoluyonaani oba olwebulaniya nzikali ishashe sisobola bisoma biri awo babuteeka bu footnote. Kati saagala twesibe ku Lungereza, naye Olungereza tukozesa mwe tujje Bayibuli n'ey'Oluganda. Ekigambo woman kyawukana ku kigambo wife. Katonda akoledde Adamu omubeezi akola ki? Amusaanira. Adamu bw'amulaba naga nti eno fige eno ejjiddwa mu musajja, yo si nsajja. Si nsajja naye ejjiddwa muki? Mu musajja. Kati ejja kuyitibwa evudde muki? Mu musajja. Woman. Namuleka kati yavudde muki? Mu musajja. Kwaga ndi ekimutuumya woman mu Luganda kiyise mukazi, oba bye tuyita omukyala. Kati waliwo muganda wange Yonasaani ebigambo bino bibiri abinako obukugu, omukazi n'omukyala. Naye katwogere ku woman, fena tumuteganga kati ono woman. N'agamba nti omuntu kyanaavanga leka kitaawe ne nnyina neegatta ne mukazi we. Era bakozeseza mu Luganda akagambo omukazi naye mu Luzungu kakyuse wife. Omusajja yeegatta na wife. Okera yeegatta naki? Na wife. Kakati process eddira omukyalo n'abadde woman teyeegatta na woman n'alyoka afuuka wife. Amala kufuuka wife n'alyoka yeegatta naye. Kankusika mbongo bombuleete. Omuntu ennyini Bayibuli kyeraga wano omusajja yeegatta na wife, so sina woman. Amala kuba wife. Amala kuba wife n'olyoka okkirizibwa okwegatta naye. Ennyiriri nja kukuwa nyingi zikutamize n'okukutamiza singa zisobola. Waliwo enjawulo nnene nnyo olw'okubanga weegasse naye tobitwala bya kirugwala leka kati olwafuuse wife wo. Ekyokwegatta naye si kyekimufudde wife. Olina kumala kumufuula wife olyoke weegatte ki naye. Ekyo jakola kina bwe kikosa mu ddiini zaffe ngeri gye tulangirira. Kakati ono balangirira okubeera omwami naki n'omukyala. Olangirira oyinza okuba nga omala galangirira nga naye byolangirira tobimanyi. Oyogera kituufu naye njagala okitegeere nti process efudde omusajja omukyalo ono omukazi ono oba omuwala ono kumufuula wife, ono n'amuyitanga wife. Tulaga bulazi kati ono husband and wife. Tebannaba nakwegatta, tebannakola kintu kirala kyonna naye omu mwami omulala muki mukyala. Kati process njagala tutunulye nayo tugibuuka ebiseera bingi nnyo ne twerabira olw'obutakimanya ne tuteekawo emiziziko egiyinza okukaluubiriza bano abeezudde era bayingidde muki mu kyama. Okay, sikulwise era mu Malaki essuula 2:14 nolwo tusomere tulabe kye lugamba. Malaki kye kitabo ekisembayo eky'endagaano enkadde mu bitabo eby'endagaano ebyawandiikibwa mu biro eby'endagaano enkadde. Abamu bagiza nti endagaano enkadde ekomaawo. Nedda, ebyo bitabo ebyawandiikibwa mu biro eby'endagaano enkadde kyekimu ku byo. Malaki mmeka? Essuula 2:14 lugamba bwe luti. Naye oyo alimba akolimirwe. Malaki 2. Malaki 2 nsomyemu olunyiriri lwa 14. Sorry. Malaki 2 olunyiriri lwa 14 lugamba
kubanga Mukama yabanga mujulirwa eriggwe n'eri omukazi w'omuvubuka bwo gwe wakuusakuusa newankubadde nga ye munno era omukazi gwe walagaana naye endagaano era teyakola omu newankubadde ng'alina omwoyo ogwafikkawo byonna ebibuuzo era yakolera ki omu nakyo kibuuzo yali anoonyeza dde kati ede bwokomeye eri litya Katonda kenjagadde ke kano you ask why Katonda yali alina byabavunagadde ne babuuza ndi why does he not Katonda tabawadde ekisa lwaki ensonga zitalo because the Lord was witness to the covenant between you and the wife of your youth. Si woman namuyise eki wife singo ina Bible za luzungu ngoina boyinza okugenda ng'ogobera akagambo kano wife kajja kangi nnyo okutuuka mu ssula ey'omukaaga agandi wives ne batandika buli lw'osanga abakazi nga boogerwako babiri ag'amaka galimu ebizibu buli lw'osanga nga mu kifo kya wife waliwo wives emitawaana gibeerawo ki mingi Lameka yatta n'omuntu yeekyanga naye ng'ayogera n'abakazi be walina babiri Ibulayimu kasita yayingizaawo owookubiri tabbo neekola ki nejja Saraya agamba nti naddira Agaali n'amumuwa ayingire gy'ali nga mukazi we akagambo kakozesa as wife kakati amwongerako omulala Saara waali naye bongeddeko ki omulala ontegeera bulungi kakati awo Saara awadde Ibulayimu omukazi owokumeka owokubiri wife akagambo wife era kakoze eki kaze bwogenda eno Sulemaani ekyamuleetera mu mitawaana yalina abo bangi wife kugamba omuntu okufuuka wife waliwo ekisookawo netwakakolondola gyekikola ki gyekiva kakati era nga siikulwise nawe tumaze kya nti Katonda ali mujulirwa ku ndagaano eyo gwe gye walagaane mukazi wo yowa wife y'ogugwe kutonda bawumani naye omusajja yazuula ki wife soma mu kirabo ky'Engero sura 18 nyolo lwa 2 Engero 18 olunyolo lwa 2 tulondola akagambo wife ntuseewo otyo wagamba alaba omukazi okumufumbirwa alaba ekirungi era afuna okuganja eri Mukama neyongereyo nedda kakati olwo bavuunudde bubi ddala okusinziira ku luganda olwaffe oluliwo olumanyiddwa omusajja tafumbirwa omukazi yakola ki yafumbirwa nokyo omusajja alaba omukazi ow'okuwasa alaba ekintu ekirungi nno mu luzungu eyogera bulungi 18:22 egamba he who finds a wife finds a good thing and obtains favor from the Lord. Azuula omukazi akati wano bakataddeko ow'okuwasa bakiisa ow'okufumbirwa amakulu mu bakazi bonna abayenjeera ku nguudo boolaba abatambula amaaso go be galookinga ku oyo gwa nti ono njagala kubeera naye nga munnange obulamu bwaffe bwonna oyo otandise ku process emufuula ki wife nja kutuukawo kubanga abadde woman kakati agenda okufuuka wife ekigambo kino wife kikulu nnyo nnyo lwaliro kyempulira okusimbako ki essira waliwo enjawulo nene wakati wa woman ne wife era kyekyawula ne harlot malaya ne wife era kyekyawula concubine ne wife bakabaka balina olugezigezi bwamala okuwasa ono omutongola tinateekako obuberekesa obulala bwe buti concubines ninawo gundi wange nangayo gyendi akatoga ebyo nabyo Katonda abikyayira ddala byasula ne Sulemaani Katonda atuzzayo mu lubereberye Yesu agamba in the beginning si bwe kyali atuzzayo mu lubereberye kuba gye twononedde ebintu kati njagala boba nga atuzzayo mu lubereberye tuziimuule byonna bye tukoze okutuuka leero kubanga biba tebifaanagana nga foundation egyasawo mu lubereberye byonna bye tukola kuba kuwonoona na kuvuluga era tuleeta emitawaana mu nsi ekitundu ekisinga obunene ekyennaku eri mu nsi muno bwanakigula mu ngeri zonna oba bya bizinesi oba byaki oba byanfuga oba bya gavumenti kyonna
ekitundu ekisinga obunene kumbi 9 n'okusoba kiva mu mitawaana gy'awaka. Obanga taata yagireetera abaana abali mu ntebe, obanga omwami afuga naye ng'eka wabi, tojja kundowooza nti pulezidenti ava okukubagana ebikonde ne mukazi we ayingira mu lukiiko n'ateesa ebyamagezi. Okujjako nga ye alina kapiso z'amira amagezi ne gadda. Toyinza kuŋŋamba nti pulezidenti bw'akigwamu nga Kayibanda asula ewuwe alina engeri gy'amulivuula, anajja n'ayisa bulungi olukiiko lw'abantu be, ajja kuba atamidde obujja n'ebbuba, byonna bijja kumutawaanya. Kati amaka be gatatereera n'eggwanga teriyinza kukola ki? Kutereera. Embaga ya Ssekabaka Edward Muteesa baagikolera wano ku Kasozi Namirembe, naye singa abaali bamugatta mu bufumbo baali balina amagezi amalungi nga gategeera, ng'era bali shapu mu bwongo oba tebalina lubege, tebandimugase, tebandimukozeyeko na mikolo. Lwaki? Kubanga yali wakuwasa oli omulala, Saara. Ye yali muganzi we, era gwe yali ayagala, gwe yapepeya naye. Kati oli bwe yeekyangamu katono, ono obwa Ssaabasajja ne bukola ki? Ne buyimuka, n'apangawo omukulu, n'ajooga nnyo n'okujooga, n'addira omuwala ono Saara ate n'amufuula emperekeze. Yee, owadde sibimanyi, n'amufuula ki? Emperekeze. Kati ekyaddirira awo Obwakabaka ne bwatabuka byatandikira eyo. Basisita babiri natandika okulwanagana, bonna ba musajja omukisosonkole, ne batandika okuyombagana okulwanagana, embiranyi baatabagana ku mulambo gwa kitaabwe gwa bbaabwe, era nabyo byakomaawo. Alekawo oli alumya ono, kati awasa ono. Ffe emikolo tugikola ku ono, baakira mufuuse bafumbo, naye nga Katonda amanyi akuusizza omuwala w'obuvubuka bwe gwe yalagaana mu ndagaano naye, nga ne Katonda ye muki? Ye mujulizi. Ye Katonda kati afuuye offside, agandi awo basimule penalty. Banaddiini bona agandi Kabaka tasimulwaki penalty. Amateeka agatufuga naye Bakabaka agabafuga gafuga abantu bonna, ne ba president bonna, n'abalamuzi ne malayika Gabulyeri bw'abeera ku nsi kuno n'amala abyeyingizaamu gamutwaliramu. Oba okyakisaagiramu ne Mukama waffe Yesu we yagasanga ge gaamufuga, ge yeeteekera n'agawa Musa ge gaakola ki? Ge gaamufuga, era mwe baamuttira kugazanyiramu. Mu ndaba yaabwe balaba nga agazanyanga nti ono asaana kufa, era ne bakikola. Tuzanyiriza bwateeka lyani lyakati. Ate enkola ya Katonda nkulu nnyo. Akati kankutwale ku Yusufu ne Mariyamu. Matayo essula esooka olunyiro 18 olwabiri okutuuka olwabiri-5 awo olabe. Tunoonya the making of a wife. Omuntu afuuka ddi wife? Afuuka ddi wife? Twayogera luli. Soma bw'omala kusoma nga njogera. Matayo essula emu olunyiro 18. Akati gwali mu bufumbo njagala olabe bwe wafuuka wife. Era oba oli namba 2 otegeera ebizibu by'olina. Namba 2. Obanga gwe namba 1 toteekwa kubaako namba 2. Tebakubuzaabuzanga, eddiini zijja kubuzaabuza atokkirizibwa. Kigumire bwe bakibanga kyekiriwo, naye tobeerangako namba 2. A wife taba na assistant. Taba na assistant. Bw'oba abasajja mugandi ateekwa kuba n'amuyambako, kati naawe kakkiriza bakuyambeko, naye afunewo assistant wo somewhere. Lw'otoleese emmere assistant ng'akola ki? Ng'agireeta. Lw'otolabiseeko nga assistant amala ebizibu. Bw'obanga tokikkiriza then tolowooza nti ate muno gwe kinyumira. Kozi bangendi nkubanya abasajja n'abakyala bajja. Emu 18 Matayo wagamba bwe wali. Otyo. N'okuzaalibwa kwa Yesu Kristo kwali bwe kuti. Mariyamu nnyina bwe yali ng'akyayogerezebwa Yusufu, baali nga tebannaba kufumbiriganwa, n'alabika ng'ali lubuto olw'Omwoyo Omutukuvu. Awo Yusufu bba, kubanga yali muntu mutuukirivu. Amuyisaani? Bba. Naye tebannaba kukola ki? Kuba yali muntu mutuukirivu. N'atayagala kumukwasa nsonyi. Yali alowooza okumulekayo kyama. Laba bwe yali alowooza bw'atyo,
malayika wa Mukama najja gyali mu kirooto n'amugamba nti Yusufu omwana wa Dawudi totya kutwala Mariyamu mukazi wo amuyisani mukazi wo kubanga olubuto lwe lwa Mwoyo Mutukuvu naye alizaala omwana wa bulenzi naye oli mutuuma erinnya lye Yesu kubanga ye yalirokola abantu be mu bibi byabwe ebyo byonna byakolebwa bituukirire Mukama bye yayogera mu nabbi ng'agamba nti laba omuwala atamanyi musajja aliba lubuto era alizaala omwana wa bulenzi bali mutuuma erinnya lye Yesu Emmanuel okutegeeza kwakyo ntegeezebwa nti Katonda ali naffe Yusufu bwe yazuukuka mu tulo n'akola nga malayika wa Mukama bwe yamulagira n'atwala mukazi we so teyamumanya okutuusa lwe yamala okuzaala omwana n'amutuuma erinnya lye Yesu. Yusufu atwala omukazi amugumiikiriza kati nija kukireeta obufumbo omuntu okuga nti ono afuuse waifu kitandikira mu mutima. A wife is not declared so by the reverend. Omwawule si yalangirira. Ne, it is something she has become by the heart choice of the man. O afuuka waifu nga kitandikira ku musajja yamulookingako amaaso n'agamba nti maama njagala kwetwalira tubeere ffenna. Ekyo kye kimufuula ki waifu. Ne bw'ontunuulira nkyogedde kye kimufuula ki waifu. Kiva mu mutima gwa musajja n'atunulira omukazi n'agamba nti ono njagala tubeere naye. Byonna biri mu mutima gwaki gwa musajja. Katonda abiraba aleetera Adamu atuuka ayoya omubeezi. Katonda amuleetera omubeezi, ye yaleeta mubeezi, yaleeta omukazi wumani. Adamu n'atunula n'asimaga nti kyekino kyembadde nnoonya kyekino seetaagayo nakirala. Tagamba nti Katonda leetayo mulala ngezeseeko ndabe. Ono amulabye yoyo kimala n'amutuuma n'erinnya kikula kye nti wumani. Kaakati kaamutwala kaalagaana naye ne bakkirizaganya nti maama njagala noono n'amala kkiriza. Kasita ekyo kituukawo oyo afuuse eki wife. Kimwawula ku balala abakazi abalala. Noono kye kimufuula husband. Ffe tubadde tumanyi nkola gye tusinga okumanya nti kasita omwawula amala okuyisa bw'atyo omukono ng'olwo afuuse mwami ono afuuse mukyala. Kaakati wuuno Yusufu ayogereza n'ebirabo ndowooza amaze obbiwaayo oba tannaba nakubiwaayo naye akola ki ayogereza. Yasangibwa nga Mariyamu asangibwa nga ali lubuto ng'ate akyayogerezebwa. Ntegeera ssebo gwe boogereza tannaba kugendaka. Kaakati ono musajja mukulu Yusufu bamuyisaani husband ate n'omukazi bamuyise wife. We batuukira okulaba olubuto tamwawule tali nawo. Olubuto olutuukira okuvaayo balulabe. Waliwo amaaso amawuja agaasooka okululaba. Olubuto olw'emyezi 3 tewali alulaba mumwe okujjako omukazi nga yalwogedde. Okujjako oba balala abakulukulu abatandika okulaba ng'afujjafujja nga nti ono yandibaamuki engeri. Lwaki lunakutumbiira nnyo naye olwatuukira okuba nti lugize ono n'ayagala amulekeyo kyama kuba bw'atamulekaayo kyama nti engagement yafa. Abantu bajja kuleetako bayinza n'okubiteeka ku Yusufu nti yabikoze. N'ayagala yeetegule tabbu ng'agirengera. Malayika ajja n'amugamba Yusufu totya kutwala mukazi wo your wife. Awo no waliwo ekinyusi. Waliwo ekinyusi awo. Kubanga waliwo ffe kye tumanyi. Ne bw'obanga owaddeyo ne bw'obanga bamukuwadde naye wano nga tebannaba kukola mukolo n'empeta tanafuuka waifu. Kaakati obwo bulimba tubwenenye aba yafuuse ddaki waifu kitandika. Bayibuli again omusajja bw'azuula a wife, he who finds a wife, raba a wife, you find a wife, you look at a woman and you find a wife in her. Nolaba ngu ono muntu wakubeera naye si takisi yeruzira egenda ekola ki eronda zino zitalina paaka naye ng'olina paaka woova noga ndi nze ngenda luutu eno noono ye musabaze gwenkola ki gwentwala katono nnyo ninga awugulamu naye kankyeto kitegere bulungi. Nafunye omuvubuka yalokose yalokoka weeks 3 mu kutegeera okwange. Weeks 3 eziyise yankubira essimu abadde mukozi wange
naye yalabye neyetegereza nagamba nti nzikiriza era ndokose njagala kudda eyo kubanga yafuna obuzibu yali yagende naye oyatuuse mu kanisa n'atuwa obujulizi netwagala tusabeko naye anywere mu mukama waffe ne waba wambuuza nti yali ayatudde kakati ekikolwa kiri yadde tanaba kukolebwako mikolo yadde sinaba kumussaako mikolo tonana kumwatuza sala yakulokoka sinaba na kumwatu naye senga yafiira mu kisa esatu yali alokose kubanga omuntu ayatula naki nakamwake ate n'akkiriza na mutima gwe yali akkiriza n'omutima gwe nga Yesu ye mukama n'akyatula ffe tetwetaaga kubaayo okiraba ani mujulizi ku nsonga eyo okaleese bulungi Peetero agende wa Koloneriyo Katonda yali alina obujulizi ku bantu bano nti bo bamaze okulokoka bakkiriza enjiri yayitana na kugimalayo nga bo bakkiriza Katonda n'abawo omwoyo omutukuvu ng'alina obujulizi mu mitima gyabwe nti bakkiriza kyetaaga kyonna kikozi eki kiwedde kati ffe okulinda eno declaration omwawule n'ayimuka ba pastor n'ayimuka n'akola emikolo n'agira ki tulwa twakyereyo dda kiba kyatandika dda kiba kyakola ki kyatandika naye kati wuliriza wadde ekyama ky'obufumbo kino kitandika bwe kityo mpola kiva mu mutima wadde nga kiba kiriko entikko yakyo nti ye musajja okubeera ne mukazi we mu kisenge kibaita consummation kiba kyakola ki baconsumating ekibaddewo to consummate the marriage bwe tugamba consummate the marriage etandikira mu mutima neekulukuta okuva mu mutima gw'omusajja nga gulookinze ku mukazi n'agenda agamba omukazi nti maama nkwagala njagala kuwasa ebigambo bibalagaana awo Katonda ng'otwakola ki akunkumula omukyala kasita agamba nti amiina oyo mukazi we wife ebisigadde mujagane ng'obitawanyiza ebisigadde tulina okwegendeza ffe ng'abazadde n'ab'emikwano ne bannaddiini obutateekawo miziziko twandireeta akabenje obutateekawo miziziko tetwangwiriza tetuteekawo miziziko kubanga eyo process Katonda yagitandise mu mutima gw'omusajja nekikulukuta message netuukewo omukazi nakkiriza kakati nagandi kyekyo ekisigadde waliwo ebirala ebikolebwa ku nkola ya Adamu tewaliwo byabuko gyabisasula era we batandikira obufumbo bwabwe omusajja n'atwala mukazi we Bayibuli egamba Adamu n'amanya mukazi we bwagamba kumanya okitegeera kyagamba n'amanya ki mukazi we enyiriri eziddawo naga ne Kaini n'amanya mukazi we tagandi Kaini n'akwata omukazi Kaini n'amanya mukazi we kati batuzizzayo yafuuka ddi mukazi we naye kati process ogitegeera ne Kaini gye yatambulira alina gwe yalookingako amaaso naga nti ono gwe nsaana okubeera naye tombuuza wa gye yava we sayansi mungi naye n'abaako gwalookingako ogenda mu maaso nosanga ne Nuuwa yalina omukazi ne batabani be balina abakazi omulembe ogwo gwakabi gwali gutandiseewo enkola abaana b'abantu ne bazaala abaana abawala abalungi abaana ba Katonda bwe babalaba ne beerondera mu bo okutwala abakazi nga bwe baagala wives olwo mutaana gukola ki gujja buli omu alonda nga bwakola ki bwayagala ate si omu n'owokubiri n'owokusatu nga nagaye buli maka galimu ababiri mitawaana katono nnyo musomo kakati kyo kitwagala okugamba kaneme kwejjamu otyo nti bapasita tebabeererawo ddala mu byobufumbo bino tujja kujja tunatuuka ku stakeholders we tujja okwogerera abalala bayingiriramu wa kino bwe tutakyawula netukireka ku bantu bano ababiri netukyeyingizamu nga bukyali ndabira gulo nina gwe nadde njogera naye nambuulira nga ye bamufumbiza wa myaka 14 taata ne bamuwa ente omuwala teyamanya yalabirawo ng'omusajja atuusanga nti ono yakola ki yagenda okukuwasa omukyala tabadde involved n'akatono mu process bamuyingiza mu kintu nababulira Hadija Namale naye taata we yagira bugizi nagera ku myaka 13 oba yali mujimujimu bwati ng'amuwaddiyu n'atuuka eyo mu nnyumba nga byakuguluba ki bugulubi era ekyamuyamba okuwangalira mu bufumbo yali mukazi mukozi amanyi okulima ono yatwala katulakita naye kubwala kutwala mukazi nga talina kyatutte not a wife naye n'amufuula wife mu ngeri eyiye omukazi nga takkiriza tabirinamu
Katonda takikkiriza ekyo omukyalo obutabeera mu nsonga. Lebbeeka bamutwala tannaba kulaba ku mulenzi gwe bayita Isaaka naye erinnya aliwulidde ne gy'ava awuliddeyo n'ebigenze maaso abiwulidde ne Katonda nge gyabawadde omukisa naye batwala obudde ne babuuza omuwala nti onoogenda n'agamba nti nja kukola ki nja kugenda. Olaba bagobera foundation. Kakati Ibulayimu naye gundi ono Isaaka abeera mu nnimiro eyo omuwala yasooka okweyanga nti olulenzi olugogofu olwennengera mu nnimiro lukiraga nti oyo ye mukama wange gye nkutwala n'abikka ku maaso. Isaaka naye yeetegereza kye bamuleetedde tebaba nga baleese omulema. Okiraba ssebo Bayibuli ekugamba nti Isaaka n'alaba naga ne okay n'asiima n'amuyingiza mu weema ya nnyina. Bano n'obuko tebalina n'amutwala mu nnyumba yani ya nnyina ensiisira ya nnyina mwe yasulanga n'amutwala eyo kubeera mukazi yaga and took her for his wife. Si woman neki wife. N'atandika okubeera naye n'abudaabudibwa nnyo. Ekitegeeza ne Isaaka yakola ki yasiima. Era ojjako ndi foundation eno omwana bw'abula Isaaka tanoonya nsonga yakugoba mukazi nti mwandeetera ekintu ekitazaala. Ensonga aziteekamu feeling n'asaba Katonda. Bayibuli gani Isaaka n'asaba Katonda olwa mukazi we atakola ki atazaala. Kati abasajja abamu olw'okuba foundation yawe si nnungi omukazi bw'atazaala ng'anoonya magezi ki malala tadda wa Katonda. Ne mba mwamuyisa mu mikolo gino nga mwamugatta agandi Katonda yakola mistake okungattana kino ekitazaala. Naye bw'aba akimanyi nti Katonda yamugatta kye kimuzaayo wa Katonda. Ogendi waayo wampa kiki kino nga tekivaamu kantu. Okiraba ssebo singa tujjawo olugezigezi lwaffe ntulekera abantu na foundation entuufu tetulina kye tusaanye kweraliikirira si ffe tubawanirira. Kankulageyo ekirala wadde obufumbo bunywezebwa mu kisenge naye si bwe bunyweza ekisenge si kyekinyweza obufumbo. Ekitanda si kyekinyweza ki obufumbo si kyekibubeezaawo. Endagaano omusajja gy'alina ne mukazi we ey'omutima yenywezaawo ki obufumbo. Kubanga ekisenge kino omusajja ono gwe tulabye Yusufu amala emyezi egisukka 9 ekintu yakyogereza dda kifuuse mukazi we naye akitutteeka takwatako. Ontegedde bulungi paka lwe yamala okuzaala ate n'atereera bulungi n'alyoka atandikirawo. Ate bano abakatu kye bagamba nti Mariyamu ye yafa mbeerera. Bwe yamala okuzaala oli omwana ono mbereberi oyo ebirala yabikola ng'abakazi abalala ne bakola ki bwe babikola. Era Katonda teyenyinyala tekimuggyako na kitiibwa kye kubanga yatonderwa ekyo era mutukuvu nnyo okuba nti yabeeranga ne Yusufu ne bazaala n'abaana abalala. Kuba Bayibuli egamba teyamumanya okutuusa ng'amaze okuzaala. Bwe yamala okuzaala nga nino bwannakawere bweddamu nga ndi maama waliwo ensonga endala tokitegedde. Okay. Kaakati ate abala baga ndi obufumbo ye mwana. Obufumbo si mwana. Era omwana abaana si be bakusiba mu bufumbo si be bakunywezaawo. Endagaano y'omutima bwefa abakazi abasinga basigala mu bufumbo obwo nga bakuuma abaana basigaddewo lw'abaana. Kati osigaddeyo ku lw'abaana naye obonaabona ebirala olw'okuba osigaddeyo ku lwaki ku lw'abaana. Omusajja obufumbo yabutta dda endagaano yagingizaamu dda abala muli ku kikalappwa kati obonaabona lwaki lw'abaana. Bw'akomawo gobeerawo lw'abaana naye alina n'ebirala byakola ki byebissa abakazi ne bafa siriimu n'emitawaana emirala ki mingi. Ndalusizza abantu balaluse ne waliwo kati tulina okumanya Katonda aganti musajja ono ali mu kusobya ate mulinamu abaana ali mu kusobya munanga ate ninawo abaana kale tuula olw'abaana sigamba nti noba ningamba nti gwe tokakamulamu ku ddoboozi kugamba muno ndi wange ngombalize nnyo nkoze bulala mugambeko olina obuyinza ono wuwo si wa mulala kiki wuwo atabubira nsiko ye taliira. Andi buli ajja yanoga buli ajja andi abasajja bwe batyo teri musajja w'omu ani yakugamba wuwo yombako wekyachwane lyobuuka mwami kikyokola kino alyoka ategeere nga kyako. Naye kati abasajja abasinga mu kale kyezimu bakya accepting and bo ogwabwe kusajja laata n'abakazi ne obwongo ne bunyogogera daga ate bwe kirina okuba ne jjajja bwe baamuyisa bayisa jjajjawo we batyo gototekwa kuyisibwa bwoti obanga oli mulokole. Kati abatali balokole balike eyo nkola yaabwe naye omulokole si we bakola.
ate naawe omukazi leka kwekyanga bwekyanzi pastor akyogeddeko gwe weeyisa otya oyinza okubanga oli maggwage yezizika tokyali piro gw'omusindika mu mitawaana naye abalala madduge gatutwala kaakati Yusufu obufumbo yabubeeramu nga tannamanya mukazi we ate era n'omwana yalina tekyamuleeta kumala kuzaala mwana we alyoka amuyite mukazi we era ekyanyweza obufumbo bwa Yusufu si kuzaala mu Mariyamu baana naye kubanga yali mukazi we waki wa mu mutima ontegedde sewo kaakati omusingi ogw'obufumbo wadde gulinga omunafu we kuti nti omusajja azuula omukazi omusajja akuze azuula omukazi nakkanya n'omukazi oyo gwasiimye omukazi oyo n'afuuka waifu kaakati ffe abasosolodooti n'abalala tujja kulangira bulangizi nti abaayi ekintu kino ekibadde mu kyama Katonda ng'akikolako tulina obukakafu nga Katonda bino ebintu abirimu bano baagalana era betwandi betubuuza ebibuuzo ne publicire mutugambye waliwo ensonga ebagaana nti tewali kati mpisiza muki mu bwangu omusajja bw'atyo bw'azuula omukazi okola ki okuwasa omukazi kasitamuzuula ng'afuuka waifu n'ebisigadde process okutuuka ku consummation bwe bamala okwegatta ne batazaala baana tekijjawo bufumbo ne bwe batazaalira ddala basigala baki bafumbo kubanga obufumbo bwa mutima waliwo statement emu gyenkwoti nze wano gye mbadde nsoma nti patani y'obufumbo Adamu si yagiyiya naye ekirowoozo ky'obufumbo kyataalibwa mu mutima gwa Katonda yakizaala okuva mu mutima gwe ng'akiwa abantu kibabeerera omukisa ate era kigase olubu lw'abantu obufumbo kirabo bulabo Katonda kyakola ki kyatuwa ate Martin Luther ye n'agamba nti essomero lya karakita bw'obanga oyingidde mu bufumbo empisa zo ne zitakyuka waliwo ekizibu kinene amasomero amalala gonna gayinza okulemwa okukyusa naye obufumbo buteekwa okukyusa kigula atayagala kunaaba ayigirawo okunaaba mbuuseewo mangu obudde tubujje kakati obufumbo buno kifaananyi ekiraga abantu abakolaganira awamanyo intense relationship intimate relationship ekyoleka ekifaananyi ky'ekkanisa ne Kristo era ekyolesa engeri y'enkolagana y'abantu ne Katonda kyova ne Katonda aga nti bwe mukola bwe ne munvaako mubanga abenze obulumi bw'empulira bwe bw'omusajja bwawulira ng'ategedde nga mukazi wasula ne kayibanda ontegedde sebo omutima bwe gutandika omutima gw'omusajja bwe gulookinga ku mukazi noga nti ono nja kumutwala abeere mukazi wange afuuka waifu kati bino ebisigadde kasitaamu engagi ng'omukazi nakkiriza ffe kyetandika okuserebulatinga obufumbo bwawe bukoze eki butandise kati n'okwekuuma ennyo ng'abasajja ng'abantu ng'abazadde obutazizikira bantu bano omusajja mutani wa Abimeleki oba mutani waani eyakwata Dina tunaamwogerako ku lwokusatu njakubuuza bano bakoddomi ba Dina abandi badde bakoddomi baagala ne battema bali ne babatta era Isaaka Yakobo n'abanyiigira mulowooza tebaamusubya obufumbo omuwala baamuzaala n'abalenzi beereere kaakati bw'abadde ayitaayita nga niguuka omulenzi n'amukwata lwampaka naye omulenzi n'ayagala omuwala tunaayongererako ebigambo bikulu waliwo ekibuuzo kye nali neebuuza edda naffe tetulwawo nasiŋŋaana oli nga ne mugamba ogenda kumuwasa nti mbatisa mubatise mbatisa mubatise kakati nali neebuuza kubatisa kyekiki ageza akubazaala ali ku betting kale twala kwebaza Katonda olw'olunaku lwaleero twala kwebaza olw'ebyo bituwulidde era tuteeka olunaku lwaleero mu mikono gyo olw'omukisa eri emirimu gy'emikono gyaffe tusinkane ku lwokusatu amiina omuntu atabanguza omwoyo eyo yebadde program ekiwumulo kya mukama waffe wano ku Spirit FM 96 katanyaza 6 okumanya ebisingawo kuba ku ssimu 0776559237 oba 0753236389 mukama akuwa omukisa.